Mwasa mtia bana Uganda abali ku the updates online page mwebali kubako mwebali kuberanga mugobere nsonga zonna ezigena maso mu gwanga Uganda Mr. Update ngawe bomanyi nti nze minister wa disaster preparedness mu kiseera kino maze okuberanga ntuuka Emasaka ku police ndi Masaka ku police maze okuberanga ntuuka tulabenga tusobola okuberanga tujjayo baganda baffe abakwatibwa abantu ekikumi asatu mu ababiri abali ku police Emasaka n'abamba abawulamu babatwala Kasijjagirwa Mr. Update bwentu sensose Kasijjagirwa ku ame barracks nga njagala ndabe ku mugana ffe Nubian Lee ne Eddy Mutwe n'ennemesebwa eyo nnemeseddwa okulaba Nubian Lee n'okulaba Eddy Mutwe kuba ajjukira babo babawula ne babatwala waabwe naye Emasaka ku police embeera tebadde nyangu Mr. Update olw'okuba nti baganda baffe manyi nti n'ekyokulya tebalina n'enjala ebaluma ntuuse n'okuteekuba amavi ku ttaka nga nsaba baafande munzikirize baganda baffe abo bamaze wiiki namba tebalya mmere banywa bunywi mazzi ate nga amazzi ge banywa si mazzi nti mana mafumbe wabula banywa amazzi aga tapu Mr. Update n'enkuba amavi ku ttaka eventually nemba nga nsobodde okuweebwa chance ewa baganda baffe bano ku kyokulya mu ngeri emu oba mu ngeri endala kubanga baganda baffe bamaze ebbanga ddene nnyo nga tebalina kyakulya nga embeera ebanyiga ate nga emumanyi poliisi yabaleetera emmere emmere poliisi gye yaleeta abasibe baffe ne basaba poliisi eryeko poliisi neegaana okulya ku ki poliisi neegaana okulya ku mmere eyo poliisi bwegaana okulya ku mmere eyo ne baganda baffe ne bagyekengera era ng'abantu ne bagyekengera era ng'abantu toyinza buteekengera era Mr. Update nembanga ensonga eyo nga bwe ndi minister wa disaster preparedness yansuze yansuze ku mutima nga lufuba nga nnyina kukeera bukeezi ndabenga ensonga eyo nsobola okubeera nga ngitambuza nga emumanyi mu kiseera kino nga emumanyi Mr. Update ebyange Mr. Update nga emumanyi ebyange natuuse edda mu nfo abatugambye babatwala mu kooti Mr. Update mukimanyi nze minister wa disaster preparedness nze minister wa disaster preparedness mu NUP wendi wano okulanga baganda baffe mbawerekera nga babatwala mu kooti wendi wano kulanga baganda baffe mbawerekera nga babatwala mu kooti basurities maze okuleeta abawera waluambuza Mr. Update josawa munana nakulabyeke Kampala ateye watuuse Eddy munange buli omu neewunya Mr. Update entambula yange buli omu ekyo akyewunya Mr. Update atambula atya ekyo buli omu akyewunya Mr. Update atambula atya buli omu ekyo akyewunya ngasaga dawali kigama kimanyi buli omu yewunya Mr. Update atambula atya buli omu ekyo kyeyewunya era buli omu ekyo akyewunya Mr. Update twakulabyeko ekiro Kampala sawa munaana ate ye watuuse Eddy munange Mr. Update nga emumumanyi Mr. Update nga emumumanyi bw'atalemererwa natuuse edda mumanyi siremererwa natuuse edda kiri ng'abantu banda be South Africa kumakya sawa bbiri zigenda okuwera saawa mukaaga nga ndi mukuziika kwa mugana kwe Franka buli omu neyeekanga nagate Mr. Update eyo yatuuseeyo Eddy so embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page nga tugezaako okulanga ensonga yonna tugezaako okulanga tugitambuza wano waliwo abasibe abawerera ddala makumi asatu be bali wano just wano bajjawo Eddy Mutwe ne bajjawo ne Nubian Lee amakumi asatu bo ne babaleka wano ku poliisi y'Emasaka era we bali makumi asatu ababiri babaawula ne babajjako ne babatwala wali ku gundi mu barracks y'amagye Kasijjagirwa so Mr. Update wendi okwongera okulanga enteekateeka eno yonna yonna tugitambuza okulanga buli kimu kitambula bulungi naye nga ye Nubian Lee ne Eddy Mutwe bannemesezza okubeera nga mbalaba.
baba nemeseza okubeera nga mbalaba naye omukisa gwe tufunye Mr. Update omukisa gwe nfunye gubadde gumu ti boba na abasibe bafa abalala Dani Magiki Dani Magiki Mbogo Sky Soldier Subugamu wa Madi na abalala bonna bali wano shuki wa Bobi shuki wa Babi banji nyo abali wano banji nyo abali wano nenga mukimanye nti Mr. Update entekateke eno njikutemu nyo njikutemu nyo okwongera okulabanga entekateka yonna tujitambuza bulungi nyo yabasibe baffe okulabanga basobola okubiranga bafuluma akadukuru sikuliraga machi ekyo okulabanga abasirikale baffe abasibe baffe bafuluma akadukuru Saddani Magiki ali wano ku polisi ye Masaka yewali what ye Saddani Magiki ali ku polisi ye Masaka wali ye ye ali ku polisi ye Masaka we bamusibira shuki wa Babi ali wano Sky Soldier ali wano ni banji nyo bwentandika bamenya sinza na bamala yo maka naye ali Masaka ku police maka ali Masaka ku police ali Masaka ku police maka ani omulala ogoyagala gumbuza goyagala gumbuza kati update zaabwe nze nziri na Mr. Update update zaabwe nze nziri na kati goyagala gumbuza goyagala gumbuza musibeki gumbuza maka ali Masaka ku kuwa ali Masaka ku police Nubian ili alikasijagirwa ni omulala ogoyagala obuza goyagala gumbuza gwenkwanukula Eddy Mutwe alikasijagirwa Sky Soldier ali Masaka ku police abo mudachikantono nyo tugenda kuba tuolekera wali ku court mudachika ezitali za wala tugenda kuba tuolekera ku court bano badha Almighty Family bali Masaka ku police Mapo Media ali Masaka ku police Bobi Yanga ali Masaka ku police Bobi Yanga naye ali Masaka wano ku police wendi wenyini mbuzo omulalo mbuzani gumbuza Beka Kaliango ali Masaka ku police waluwa mbuza Mr. Update ataba wala abawala bonna bali wano Masaka ku police abawala nabo we bali so Nubian ili ne Eddy Mutwe bebaya ula bone baba teke wabwe na ye bana abalala bali Masaka ku police Bobi Yanga na bagambe da ali Masaka ku police Nsubugamu wa Madi na ye ali Masaka ku police jo ba mutwalide ku gun point ne basachinge uwe Mapo Media na ye ali wano Masaka ku police Mugana Fekalema owa Ghetto TV na ye ali wano Masaka ku police Mr. Update wendi mu kiseera kino ngangeza ko kulabanga tulwana baganda baffe babenga basobola okubera nga bafuluma akadukulu so yembera egena mu maso Every deployment wano Emasaka ate ne ku court deployment ya manyi nyo Sharon na ye ali wano Masaka ku police wendi Mr. Update na ye ali wano Masaka ku police Eddy Mutwe ne Nubian ili nababulide da abobo baba ula ne baba twala kasijagirwa waluwa mbuza te ni driver wa president driver wa president na ye ali wano Masaka ku police driver wa president maka na ye bamuleta wano Mbogo na ye ali wano Masaka ku police so budde bonna sawa satu koti ekiri wano ekinda ganti budde bonna abasibe baffe baba twala mu koti abannamawulire waluwa mbuza te bannamawulire Mr. Update bannamawulire abakwatibwa bana basajja bagezigezi ng'ebyana by'omusota buli gwe bagenze ne bazuula nti munnamawulire abamu bagenze babatampola bagenze babatampola kubanga batya okubalabisa bagenze bo babayimbula mpola mpola naye timu yaffe eya media eya NUP bali wano chuma kya Yesu naye ali wano Masaka ku police chuma kya Yesu naye ali wano so embeera bwetyo bweri musibe ekigoyagala gumbuza nga nkwanukula goyagala gumbuza nga nkwanukula nga nkubulira buli musibe yenna wali mu ngeri emu oba mu ngeri endala waliwo mbuza ate motoka ya president ne motoka endala emotoka ya president ne motoka endala emotoka ya president ne motoka endala ebyo bikyali kalangala
ebyo bichali kalangala bana basajja batekawo enteeka teeka ne bagamba tebe motoka yonna esala kuba jukira kidi ebiche kyasaze motoka ezo era kye kino zisaza ne kizikomyawo kati kye bakoze bagambye teba emotoka esala yonna eve kalangala ne bagamba abekidieri ne bwovuga buvuzi saidi mira ne bweba saidi mira nga jovuze omanyi bagambye abekidieri ne bwono jako bujja saidi mira noji saza noji busa tugenda kutabukira obago wekidieri ogenda kubera ngo okwatibwa so emotoka ezo zonna zikyali kalangala ne ya president wafe erikalangala eranze kyensaba motoka ya president webevuddeyo president musaba eyo tujiteke mu NUP museum eyo president sagala demu jivuga emotoka mu weeks 2 tojirimu ngevayo nga tujivuga emotoka eyo bwenebevuddeyo a president wafe eyo yo sagala demu kujivuga Geoffrey Mutalia naye ali wano Masaka ku police Geoffrey Mutalia bambi kasajja kafaako bambi nako baka kuata kasajja kafeka Geoffrey Mutalia jukira kakolera wano ku the update so 9 page kabale kakolera ba choto ndoza ka Geoffrey Mutalia kasajja kafe bambi nako bambi baka kuata so embera bwete weli emotoka zo zikyali kalangala nebwe president emotoka nebwe nevayo eyo jo tugena jiteka mu NUP museum bana basajja tebesigika tebesigika yetuza kudira president emotoka ajiddemu Ati president yatula mu kigudde wani ye munange obulamu bwe businga at least tuna amusa mu kigudde wani Ati president yanesoga kigudde wani mulaba mutya abali ku the update so 9 page motoka kate tukyali safe nayo tetukyabesiga tetukyabesiga munange bwesige bwagwawo Atisi chigude wani ya terera ingi ninateka mumpia Emasuka eringe sasi Kampala Rukuman na ye aliwano Masaka ku police Sky Soldier na ye aliwano Masaka ku police Waluange Mr. Update tuwe ku update si za muganda wafe Ashraf Ashraf alimudua alilo yesija kubagamba na ye ali under medication Nenga alimudua alilo yesija kubiranga mbagamba mwe abali ku the updates online page Lukuman Kampala Lukuman photographer wa fomulunje nnyo na ye ali Masaka wano ku police wali wano Dani Magic na ye ali Masaka ku police so embera bwete bweri abali ku the updates online page mwe bali kubako mwe bali kubiranga mugoberere ensonga Mr. Update nabagamba nze minister wa disaster preparedness walwange Mr. Update akaluru ko kanonya di munange nchikubala bado ba style wembera mu constituency bwembera mu bini mwateja NUP kati mu mwagala nsibeli mu fieldinga nonya kaluru kange ngaba baganda bange bavundira mu komera echo abantu bange munambala mu amagezi mumu bande tukube mu akafana nyi Mr. Update munengere mu fieldi kati obudde buno nga Eddy mtu ali mu komera Nubian ili ali mu komera Dani Magiki ali mu komera Mboga ali mu komera Sky Soldier ali mu komera munaba muntegera bulungi nnyo munaga anti Mr. Update yadde bali baba sibagwe no nyaka lulu munange anataka to one of us is anataka to all of us bo siba banange bonna nango bonsi bye fata twagabana emirimu ne banaka wempe north bwe siba mu field bobe bajiberamu kati botoka mu field yaka wempe north mwe bali abana batambula echo che twakola kwe kugabana emirimu efe twagabana emirimu mu kawempe north mwe bali abana batambula bali mukusagula bakano nyaka luka Mr. Update ate ekirala nze munange ensi yonna yakkiriza nti cha Mr. Update chagwadda nze njagala abalonzi ba considering my previous activities banonde kubanga akabonero kange bakamanyi nti ambulera buli omwaka akamanyi nti akabonero ka Mr. Update ambulera nolecho I would like the people of Kawempe North constituency to consider my previous activities to elect me as the next MP Kawempe North constituency come 2021 come rain or sunshine eyo yemberege na maso abali ku the update so 9 page muganda fe akirewo naye ali Masaka ku police bonna banobo nangena kumamba tusako update si ezigena maso walwange Mr. Update pin the number of court bail tetunna manya basabye mmeka
Muna esiwe tukolabu yetu tetumala kumanya koti eyagala meka then netujoka tubagamba na yete tunabana kumanya babale eta sawa meka nga bangambye satu zizino zina atira okutuuka mala bala bawali omulamuzi nagamba ntwetaaga kino omulamuzi anzo tuwa nani cash bail era kye tusaba omulamuzi abaana baffe bano basibiddwa nnyo abaana baffe tebalina sente abaana baffe tebalina kye balina tusaba owekitiibwa omulamuzi otuwe nani cash bail mbega iridde mushiyalingira video eno kubanga abalamuzi nabo kati babera ku updates abalamuzi ekirungi nabo babera ku the updates nsaba owekitiibwa omulamuzi otuwe nani cash bail tuwe nani cash bail kati mtu aniso complaininga Mr. Update oluzungu lunji nyo oluzungu lunji chechinuma kati mtu aniso complaininga Mr. Update ate accent nsewe manta buse wano Mr. Update mwina nakuleta dictionary mwina nakuleta dictionary mwe manta buse kati mtu aniso complaininga Mr. Update neda teni gonza amu ebigambo bikaluviza nyo kale ngenda gonza amu temutia kuba kubadde kusaba kwa abangi ati mumundetera problem nembanga arusi ntabuka nolwecho tusaba owekitiibwa omulamuzi atuwe nani cash bail timu nani cash bail mwe benjagala okulaba wano kubanga owekitiibwa omulamuzi nkakasa naye ku the updates online page kwali munanga atuwe nani cash bail akasente kaffe kagenze kangi nnyo mu baana nga babasibye naye twetaaga leero tulabenga owekitiibwa omulamuzi olwaleero atiisa akyusako ku kigambo kye agambe nti leero nani cash bail abaana bangi abaana 132 bw'otusaba sente tugenda kuziggyawa ate nga tuli mu kunoonya kalu ka pulezidenti tulabenga pulezidenti waffe agenda mu ki agenda mu ntebe tulina okwetaaga sente ezinaakuuma akalulu olwekyo owekitiibwa omulamuzi tukusaba otuwe nani cash bail chetukusaba atuse Zaina Cheosima atuse my sister Zaina Cheosima angambye Mr. Update chiche chetagisawo my sister Zaina Cheosima sofate wanaba kubawo chetagisa kubanga ebyokulya mbikozeeko Mr. Update ebyokulya mbikozeeko bana bafenjala ebadde bambi ebali bubi nnyo nolwecho ebyokulya mbikozeeko tewanaba kubaawo kyetaagisa wanaba we kyetaagisiza nja kuba nkutegeeza oyo Zaina Cheosima mukazi wa kabi nnyo innyo oyo Zaina Cheosima mwogera nako Zaina Cheosima Rebecca Agaba nyina kuna abantu bange bemmanyi nti abo bo bwaba we kiwalidde bengamba gende wazai na Cheosima gende wale Beka Agaba oyezai na Cheosima ayagala nnyo nsubuga Muhammadi munange zai na Cheosima mukwano gwo nsubuga Muhammadi ali mukomera eranzi zennu anenda benga timu ya abantu 132 bafuluma abagenda okweyimirira nyina bendese naye wabaona abali Masaka nga temuli wala nnyo jangu ne ero sireta oje nendaga muntu origino jangu ne ero sireta nendaga muntu origino nolwecho chetusaba abali Masaka wano within mujene ero sireta nendaga muntu origino wano kugundi wano kupolisi wano kukoti ye Masaka Masaka watajaji yao umuge motokeja ukubile ni matini yao nolwecho yembera eriwo abali ku the update so 9 page waluwa wabwelu seba abali ku the update online page embera bwete bweri njagala nnyo okubeeranga enteekateeka zonna nzi batuusaako njagala nnyo okubeeranga enteekateeka zonna nzi batuusaako nolwekyo n'abali abali within the jurisdiction of Masaka mbega iride mujje tulabenga tusobola okujeba gana baffe Mutwe Wine webale kubako Mutwe Wine nge Mr. Update webale omulimu coaching demo kati Kiwedde walwa nge coaching demo Mr. Update abafulumye mumanyi Mr. Update linejeria Mr. Update bwelita goba telidda eto mukimanyi Mr. Update enteka tekazo na mwanzi nkwasa ti Mr. Update kasta yingira mu nsonga yebe wedde nyino bajja yo Mr. Update neche tusaba owekitiibwa omulamuzi tusaba nani cash bail ke tusaba owekitiibwa omulamuzi tubereremu owekitiibwa omulamuzi otuwe nani cash bail abana bafete bayina abana bafembera sinungi abana baffe bavu tubereremu owekitiibwa omulamuzi otuwe nani cash bail ke tusaba owekitiibwa omulamuzi
Nolwecho embera bwetyo bweri abali ku the updates online page waluambuza where is honorable mpuga mune sina mulabako na abasibe mbabuzo honorable mpuga yalabiseeko nduza tamanyanga anti abana baba siba ahenna abagamba ki munnange atenna abagamba ki tajjanga nolwecho mbera bwetyo bweri abali ku the updates online page Mr. Update bamuyita one man is army nsobola okulwana kye bayita one man is battle echo che nina nolwecho kendi wano bakomuledizi mvawo nabo tujja bafunira basi ndoza yinzo bajja wano bantu 13 mbabiri ne mukigudde wani tebajjamu ne bogama ati kofuna motoka wendalanga nya tebajjamu kitegeeza tuba tuina kufuna basi ne tukwata baganda bafabo ne tubanga tusobola okubasaamu ne babanga boolekera ekibuga Kampala era tumanyi leero bagenda kubata ekyokubiri tubeetaaga ku lunaku olw'okuuma akalulu bakomuledizi bafaabo tubeetaaga nnyo ku lunaku olw'okuuma akalulu nolwekyo embeera bwete bweri abali ku the updates online page nga tugezaako okulabanga ensonga zonna tuzitambuza mu ngeri emu oba mu ngeri endala era nga tugezaako okulabanga tujjayo abasibe baffe president sinaba kumanya leero gyadda waluambuza Mr. Update jurisdiction yotegeza ki bwenga omanyika ti Mr. Update ngeri gendi nti ngambe ndi ki nonya wench phrasing ngambe nti ndi aspiring law student oba ndi aspiring law student kati aspiring law student bwagambe ekigambo jurisdiction kiri nyomba namateeka eno kati nonya wench vunulira mba nabantu baffe oba nkivunule ntya mayika tulole bigambe bimunga Mr. Update sina bwembivunula nga sirina bwembivunula kati banchi vunule ntia waluwa na inzo chinzi vunulira wakati Mr. Update oluganda ndumanyi mchitono bane muna ansonyiwa oluganda ndumanyi mchitono era mumpulira nga nkuba embogo mu luganda mu nsonyiwa ngiri gye ntambudde nya America ngeje ntambudde nyo UK ngeje ngenze nyo South Africa ngeri gye ngenze nya America ngeje ngenze ko Europe kati Mr. Update oluganda manyo kulukuba mu embogo echo munsonyi wango wamwe kwa mwizoga kati Mr. Update yeraga ulira kale chai bwamita shai kati mwe mtaniko gama ati Mr. Update yeraga nenge chinjogeza bwe kityo engeri je ntambule nnyo jengena mweze nsi atenga meeting abazungu kati oluganda andwera bila bo uliranga Mr. Update akubye mu luganda embogo bambi tomune nyo musonyiwa omanya nti bambi engeri aha waluwange nti jurisdiction kitegeza matwali aha aha waluwa na chivunu dendo za hii yakola Luganda aleka ku erevo yakola Luganda chivunu de ku erevo ateko kuma yakola Luganda bano bebakolwa olusozi lwa batulege gosu semwanyi Paulo chiri mutu kati olaba onavunudde ekigambo jurisdiction omanya yakola Paulo chiri mutu olusozi lwa batulege gosu semwanyi simanya Cecilia bawa Cecilia kisumuruzo kuba kibadde kizibu nyo kya kuvunula nze kinnemye Mr. Update kati nzengeri gendi nti ate Mr. Update ebyo sabi kola Paulo chiri mutu olusozi lwa batulege omuzimu gwa kasoba ebyo tetwagenanga ebyo Mr. Update abana twaberanga nga tuli wali kusomero kupimba seche bando abana banga Mr. Update tugenze soma muzimu gwa kasoba nga mabuza byiki tugenze soma Paulo chiri mutu tare Paulo chiri mutu atakoze eki neda Mr. Update tugenze soma olusozi lwa batulege tyato olusozi lwa batulege ate rubadde ki nga siritegera ngeri Mr. Update veje twali eno nalimu arts nenga arts ze nakola zali ngumu nnyo history economics kasola mangu omuntu ngakoze arts ngamuli mu history ne economics omanyoyo muzibu nnyo kati banafa bamba atwaukanako Mr. Update kangene nkola olusozi lwa batulege tugenze soma muzimu gwa kasoba gwosuse mwanyi kyavala mbadde mungamba zivunule ekigambo jurisdiction Mr. Update nga sikimanyi kikonyogo Walu wakatabo, simama kata chikonyogo, simanya mulimu ba kaweke, simanya mulimu ba ani, bana babu ngamba angao, Mr. Update, nao jojo mutopiki za fezo Luganda, Luganda 3, Luganda 3, simanya mulimu obutabo, jangu na wajyo tuleyo, leo tugenda soma chikonyogo, Mr. Update, ebintu ebi, ta, nolocho, mwabande mga jurisdiction, nga sichi manyi.
ngeligenti ni Mr. Update ate fetwali nga walala lwekyo embera bwete bweri nga tugezaako kulanga tulwanirira bannaffe mbatwala keyo ne mbajjayo mbatwala keri ne mbajjayo so embera bwete bweri tugezaako okubera nga tujjayo abana bafolonge Mr. Update de roluzungu ngo otabuse nnyo ati nyingira parliament ebule naku 10 nyingire parliament ate bannaye abalonzi bambi mbetondera kambe tondere mu advance bwe nyingira parliament bambi bwe nabanga nkusanze ne ngoluganda sirumanyi bulungi bambi onsonyiwa abalonzi kambe tondere mu advance kwaba nzo gasegrinya bwe twamuyingiza parliament kati yaizo olugezigezi omugamba jebale sebo nagamba I'm fine kwaje kunga manga jebale sebo gamba I'm fine nga nkitageera mu Luganda bochi ngambye nengo rusi mukuchivu mukuchikudamu nina chikudamu mu luzungu kubanga simanyi bongama anti jebale sebo kati nga simanyi kyo damu kati nchimanyi obudde buno kuba sina yingira bonga anti jebale gamba kali ne kati wali bonoba nga nyingide ngo gamba jebale sebo kati simba simanyi kya kudamu ebigambe munja kubambiera bidde Mr. Update nakubambiera bidde lwecho embera bwete weri bali ku the updates online page the master of updates echo mwena mwachikiriza mugwanga Uganda ti Mr. Update mu updates ye yayitawo echo chomu achikiriza ti Mr. Update ye master of the updates mugwanga Uganda era bwembabula ko mugamba bambi Mr. Update chichi bambi Mr. Update chichi nali South Africa mwe mwango bayo nga munange nchali ye South Africa bantu bachanjagala ne mugamba de ka Mr. Update wali we chifa era immediately nensala ko kati ndi ku ground ndi mukulwanira baganda baffe okulaba nti walange Mr. Update obutabo obo olaba obumanyi oleka naye wakola Luganda atakola Luganda atasobola kumanya obutabo obo badange ndi researcher Mr. Update ndi researcher nolwecho embera bwetyo bweri abali ku the update online page na kulwaliro nga tulwanira baganda baffe tulabenga basobola okuberanga bafuruma akadukulu basobole okuberanga bafuruma akadukulu tubenga tubera nabo olunaku olwaliro na yenga embera sinungi because bannafabo bambi baludde mukomere banga dene nnyo banga libadde dene nnyo songa tulina okulwana bafulume so kyensaba omukama Katonda era mwenna njagala banne musharingira video eno mulundi gumu lwaki mbagamba musharingira video eno mulundi gumu twetaaga owekitiibwa omulamuzi bambi atuwenani cash bailo tetulina owekitiibwa omulamuzi ya the order from above ereze na yetu sabo owekitiibwa omulamuzi otubereremu tufune nani cash bailo tufune nani cash bailo kubanga tetulina ge mazima matufu tetulina kambabuli ya mazima ebanga ero lenonna okumala honorable Kyagulanyi banga lya mazemu struggle nga ruwanira omuntu wa wansi buli lwa kwata abana baffe basaba sente nyingi lero twetaaga owekitiibwa omulamuzi ochallenge nga makoti gonna agazenga gatujja kaka sente otunulira abaana abo enkubwa gye bakubwamu otunulira abaana abo embeera gye bali munti si nungi bambi obenga otuwanani cash bailo owekitiibwa omulamuzi kye tukusaba oko kusaba kwaffe kyovala mbagambye bambi mwena musheyalinge omulundi gumu live wenu etuke ku owekitiibwa omulamuzi bambi atubereremu tetulina bana 13 bangi tetulina ge mazima manyi Mr. Update bakirunnyo ne mwogera amazima tetulina tukyanoonya kasente kagenda kuuma kalulu kaffe kati bw'ogattako bana abaana kiba kinene nnyo n'olwekyo bambi chetusaba. Waluwa mbuza Sky Soldier aliwa Mr. Update. Sky Soldier na ye aliwa no Masaka Wendy. Sky Soldier bambi na ye aliwa no Masaka Wendy. Sweet mama yiboba likole. Eba sweet mama balikole. Nchali nze wano. Chiche bangamba kubiaba sweet mama. Tulahibwe tubayamba. Balikole era mchisera chino. Ba sweet mama baba tuwala mukoti. Lida. Balikole prison. Mchisera chino, bange ba sweet mama babavuga, baba tuwala mukoti. Katulabena ye china vayo, tuwagabanye, banafamu ni bagende rida, ate Mr. Update, nzene nsala ke Masaka. Manye ngeri jendi wanumanizi ame. Mbagambi ngeri jendi wanumanizi ame, njachima liriza. Ila mjachila banga amba, furumiza yo balibu. Okua ataku Nubian ili Mr. Update nentula. Okua ataku Eddy Mutwe Mr. Update nentula. Okwata ku Dani Magiki Mr. Update n'entuula okwata ku Muganda nge Map Media
Mr. Update nyizo tula. Okwata ku Sky Soldier non subira okutula. Okwata kubana bafe bano aba ba student ba NUP secondary school ne ntula. Nolwecho tusaba wechitibo mulamuzi atubereremu okukusaba kwa fe. Koko kusaba kwa fe owechitibo mulamuzi tubereremu. Otuwena ni cash bailo abana baffe bambi bafurume bana baffe baba sibiza bwerere tebaina musango omusango gwa basibya kuwagira Kyagulanyi yekese bavunanwa kwachi muwagira Kyagulanyi era singa bali bawagira mulala tebandi bakutte niyo kuba bawagira Kyagulanyi na yokati yafuse case mugwanga Uganda buli kuwagira Kyagulanyi walwa ngambi ate Denisite simusibe naye ali mufirudiye ali mufirudiye so embera bwetyo bweri abali ku the update so 9 page unicye nibanenga wali wabula walwange nti Mr. Update abakulembeza abalala bali wa simanyi je bali nendo babajja obabajja obate bazze Mr. Update kugambye ndi wanu manizi ame nze wono cheneetaaga neetaaga bashurities baloya ekitu ekirungi ndi nabo baloya kastaba tuse Mr. Update wendi bashurities nchayagala yabalala bashurities ngana. So bobango oli alaundi Masaka wandi badde onsalako wano ne baluwa ya LC nonsalako nechi ne national ID origino wano ku Emasaka wano Emasaka wa Emasaka ku chi Emasaka ku court Emasaka ku court bobango oli within the jurisdiction of Masaka nsalako Mr. Update jangu ne baluwa ya LC ate ojene national ID origino ne mask bobo ina jangu nayo bobato ina mask Mr. Update nyina mu mask nyina wozi mask si ze naguze zabadde zagabira bantu bewala niyo nzo kubato ina mask noga sina zigula mask atengende ku koti mask Mr. Update nyina mask Mr. Update zizino wezili onzo gamba anandi gense ne imirira ne sina mask Mr. Update nyina zino zirimu maski bisatu. Nolue chotowe kwasa. Sija kusobora kujia kwe imirida. Vyo na Mr. Update imba na vyo. Maski zizino. Weziri ntambula nazo. Nabadenzi guzenga za bantuweka dugala. Banga bantuweka dugala Mr. Update jemfo butuka. Bangambia Mr. Update. Tetuina maski si. Ayetu wakalo gendo kuronda Robert Kyagulanyi sentamu. Nemba berida mwa bantuweka dugala. Nituwa funia yoku maski si. Atene Bulenda Uganda. Yatuwa deyo ku maski si. Mune Bulenda Uganda yaliwa no kupeji. Naga Mr. Update nyinawe masks. Nengamu why? Bulenda Uganda tamanga agira kunteka kompingu. Mune yada kakasa. Na hiya tuwadeyo masks ze nyini. Physical masks. Na hiya tuwetila yu. Norwecho. Tewe kwa asagu agendo kwa imirila. Ate sina zigula masks. Yuna mbirina. Yuna mbirina Mr. Update. Nizo sipade zabe kadugala. Nye kati waliwe emergency. Waliwe emergency. So embera bwetyo bweri. Abali kwa the update so 9 page. Yuna mba na vyo Mr. Update. Yuna biko la mba na vyo. Nolwecho twetaaga bana bafabo kubiranga ba yimbulwa olange Mr. Update nkusangewa jangu ku koti eye Masaka abana bafe we babaleta ebule dakika ntono nnyo kubanga batugambye sawa 3 ebule dakika zizino 10 na meka 10 na nya batugambye sawa 3 ebule dakika 10 na nya nze wendi wano njagala bana bafe baba yimbule unconditionally. Baba yimbule unconditionally, tetuetaga mulamuzi kusaba bail fees, because abana bafete balina, ate bakwatibwa bwerere. Bakwatibwa bwerere. Walange Mr. Update, ate gwenga toyambadde, anti kakati ndinze kawano wendi. Maski ojambala, ngo ina guliranye, ne kati abalala bonna bandi wala nnyo. Bandi wala nnyo. Walange Mr. Update, maski ezo za meka I want to maski za 10 bili Letitia Shine agambye how much are those masks njagala kubera nga donatinga yo masks eri abantu baffe abatalina masks nga bagenda kulonda kali maski za 10 bili Jack Keiza angambye abeka dugala nga besimye abantu mu Uganda basinga okwesima bebeka wempe na abeka dugala banange mbalowoza ko nnyo. Muwanga Jackie angambye tukulinze Ogi and the Obis kadugala so ba Ogizi ne ba Obis abye kadugala baba nontandi so kubalaba kati ngoli averinga aga Mr. Update ba Ogizi bene ba Obis bo bali wa baba no wanu ku page kwe bali na ye muntu wanataina ba Obis ataina ba Ogizi mwai mu 7 bulombuza obiwe oba ogiwe agamba buligwa gamba yafa twaso kantumbuza bobanga wasoma obiwe yani yatugamba kafumbe mukasa. Fumbe Mukasa,
olamaze kufa. Bwe yagira bwati agize bwati agize bwati natugamba kirunda kiveddinda wazimayi obbi. Ne kirunda kiveddinda bwe yalinga akyali mulamu ngatagamba nti yali obbi we. Tutambude. The rate na santege Sebagala wazimayi obbi at Intali School. Sebagala nga amaze kufa. Tutambude. The rate Nyakailima wazimayi obbi. Nyakailima yamala kufa. Nina lio katugamba nti yali obbi we. Tutambude. The rate Kasirye Gwanga wazimayi obbi. Ne tutambula. Afa. Buli afa agamba obbiwe. Buli afa. Ne waba kyali balamu taba tugamba. Bamala kufa kubanga mayite bajja kusobola kujja gamba nti kituufu nga tugamba abo bali ba obbi bange. Bwe tugira bati yaga dereti Paulo Kafero was my obbi. Ne tujanga tutambuza. Bwe tweyongera maso ye buli muntu agenda nga gamba obbiwe. Kati unajiranga agamba that it tumwine was my obi. Ati mwama tumwine ye chilunja achali mulamu. Mbade mbira bida, ati Mr. Update. Walu wana sendi sa comment ya ande, ande te dobu zivu. Walai, Mr. Update mwaga nabanze na rufenya. Walu wana weleza comment, mbu, mwai musebe na jagamba. That it tumwine was my obi munde. Kete mungu ya migo Mr. Update. Sika sobra kusika chapati mbabuli na mazima zenda sika zimala. Basaja mangambi na rufenya sika Rolex. Tebaku wade buto. Tebaku wadde ngano, tebaku wadde baking fula, tebaku wadde muliro, nebanga tuweta gachapati nge hidi. Katera mwagaransile monsi, kechapati bantu mwe. Ngabwe nazisike, narufenya Mr. Update nasika chapati. Ebi kubi ya rumanze, nzalisi naba kuchukuche nkananga chienje. Edaba liyaba sibe narufenya banganti, bine bikuse giri nyabale sebirete, sibe biyabuli jo. Bine bikuba ale sebirete bino. Kakati, edaba ntubagana nyobala venga Mr. Update adamu kusika chapati. Omusajja takuwadde ngano, takuwadde buto, takuwadde ki agamba chapati. Twetaage yidde. Kakati mune na lisi bimanyi. Musibe nga ngamba nti kale kankusiikiremu nga akwata ebibatu nga abikuba ku ttaka bwati. Mune kibayito siika chapati. Kwe kuwe ebibatu ku ttaka kwadi wadde bakimbuuza. Mr. Update waliwo abantu bankubira bangamba. Mr. Update. How can I start a business of chapati without baking flour, without cooking oil, without fire, without saucepan? Kati mune inga mantumbu bagala mba somese business eyo. Mtu kwa solo jikola. Nga taina ngano, taina buto, taina muliro. Ne ate chapati na ajitunda. Ne munga mune gene narufenya. Kwa wango ya galoku higa business eyo. Kwa gene narufenya. Ojava yunga business ojiize. Saba mantu sabo banso omoze eyo. Mr. Update. Nafe mune nge tuagala. Okume nga tusika kuchapati ngabu wazisika. Mune tukoze tutia nonyeza kapita ambuze. Mune kapito wabaya kubula da, ngo ya galo kusika chapati, ogenda bugenzi na rufenya. Nange jenda higira, okusika chapati, nalisima yinti omuntu, osoro kubwe rango, osika chapati, nga toina buto, toina baking fula, toina chi, mbuno, nojifusika sebo, neja wali, nojiwakatikiro, katikira tena ino jimenya kubwa hati. Awaniza nukugama, chapati eno josi senge karuwa nyo, bada Mr. Update, nabona abona, ateno chapati sebo wetaji aburungi, ogeno ulilo uluipa, Ani agami chapati ojikaze nyo. Ani agami chapati egongo bali. Hii, bandange. Mr. Update wa tunayamba li ngule. Bandange simanyie vya tugendo kunyumia. Kwa tunayamba li ngule. Ngaona le Robert Kyagulanyi senta mwagamba. Ladies and gentlemen. Ngenda bawa ku Mr. Update. Ababuli lo rutabaluru nungabwe rubade. Katinga Mr. Update nzijamba nyumizo rutabaluru nungabwe rwali. Tibane nasika kuchapati. Mr. Update naduke misinde waliku parliament. Mr. Update neti kebidomola. Nibangube mige jiringa tabu. Ebyo nabinanga tubinyumyanga lutabalu. Just within 10 days. Tugenda kuba bino tubinyumyanga lutabalu. Teba nene kambabuli na mazima. Munange Bosco ya Kirizan State House ajifuruma. Nino muntu omunga bomanye kumite richa omu ya nzibideko. Nanga asegirinya. Omusajja mwamu maliriza da. Ne mubuzo tegedotia. Omanye chiri wano. Ebisenge byo nabiyo babidugaza dugaza. Ponze bisenge chi. Ebya State House. Mbubulibuda agamba Kyagulanyi nete na mulanje iye. Ebisenge byo nambu babi kwatiri debidu gala. Konze. Tie. Nebarubu. Zirie zibademu. Ezako burunje za State House. Nazo ya zijemu. Tia ha. Yatademu barubu chi. Yatademu barubu kwate nsene ne.
mwababere Masaka manyi bubalu bubu wake nyobu kwa tenseni obolu kumi lukumi bwe ya guze ziri balu bwe ziba demwe nungi ya zigiemu ya gembu yage ya nebalubuze mbubalubuze ya janazo katichi yako ze seti ya usei bade ya tegula mbwa mategula go naga ambia mategula ge ya janago ilachi yako ze nago ataniso kuteka ko enteka teka ama tegula baji yako limu kulimu mbwa tekeko bulieru obubati obweru mbwa tadeko obubati bulio obweru erobu kwa tensenini obubati atadeko obweru kwa tensenini balubu atadeko obweru kwa tensenini mbwa mategula gembu ya janago bintubia nataniso ganga arija mumbu bintubia ya janabio chagulanya nagu lebibie jamu munange tujja gulebya fatefe tuina tabu Mr. Update ndi professional painter bwe nalisi na jambi abufuzi nalinga sigalanji Mr. Update musizo walanji nalinga sigalanji nabo jamu ebintu byonga Mr. Update bamfunira eddala okubajukira bisenge ebyo biwanvu nga afuna akadala Mr. Update nga sigalanji tugenda siga myufu na yembu omusajja mbu munyivu katiche yakoze mbugeti ya state ya usera yafunya abasajja awo aba holding bana bocha holding najiba guza na baga gate iyo mumpe musente echagula nyimbo anagula gate ye ya state house ebintu byo natandiso yakirizada bane echo no sabo bosco sabo chinduko kiriza tazisi cha kusaga kati atyo kukiriza officially na ye physically yakiriza bangambye da era barubu kati eziliyo mbwa bagenda basanga barubu mbunga kaka nyo mwabade bagenda mu state ya usibani kati wotuka yo solo okwewunya barubu kati batade mbuli obwake nyo okatula mboti dakika 5 ngo otuyanye kuba bwansene ne dakika 5 ngo otuyanye mbu yagambye chakulanya nagula barubuze mbu barubuze yajja nazo banango omusajja wuli banange omusajja wuli omusajja wuli Omanyo gambu gwe buli kicheche wajjana chombo chitubo okitwala. Geti chwe yajisamudeda. Barubu yasije mudda. Nafe tumugamba Johnny Boss ko genda barubu zoto zera bila. Johnny Boss ko genda kapeti yoto jera bila. Johnny Boss ko genda koti yoto jera bila. Johnny Boss ko genda geti yoto jera bila. Johnny Boss ko genda mategula goto gera bila. Katike kayimba ketumu yimbira. Engeri gineji ya genti ebintu kabijemu. Katumuyimbira buyimba tumuyimbira buyimba Johnny Boss kogenda mategula gotogera bila barubuzo tozera bila kapeti yoto jera bila yakiriza munange ono Kyagulanyi bamwita bomulengera duka mama kati bwe buyimba bwe tuyimba era kati kunyimba luli tumutwala bwana Bosco tumutwala bwana Bosco Bosiko genda fire, Bosiko genda fire, Bosiko genda twakukowada. Fetuleta Bobi Wine, fetuleta Bobi Wine. Bosiko genda fire, Bosiko genda fire, Bosiko genda twakukowada. Katinga seko akayimba akala oyo Bosco wanu. Katinyina wakayimba akala bakaita Bosco. Oba Johnny Bosco. Johnny Bosco genda barubu zoto zerabira. Johnny Bosco genda koti yoto jera vila, Johnny Boss kogenda, geti yoto jera vila, Johnny Boss kogenda, mategula goto gera vila, munange kati embera yeyo eriwo. embera yeyo eriwo, omusajja yakiriza katumu imbira muimbizi muimba. Kiringa, Mr. Apodeti, na ina mkwano gwange, angatumu janja babambi, mwetuwa mtuwala mudwaliro, embera ni etabuka. Embera bwetabuka. Abasawo ne batuga asigiri nyabambi mutadde mu sente nyingi nyo mukwano gwa mono tajja kuona mukwano gwa ngo mwono tajja kuona mumuze waka bwetumuze waka bwetumuze waka yali bambi mu katuliki ne batuga mumanyi mumuletere father Mr. Apudeti nga ngenda mpite father gwe twayita nze nga ndowooza agenda kujja ayongera okusabira bambi muganda wa fono tulabe yadde abasawo balemeddwa tulabe nga yata musabira esala Ati siye muwonye. Father wetu amuleta. Natani kwa kusoma. Sala bajita kusibulwa kwa balu wade. Father ngatata nikasoma kusibulwa kwa balu wade. Esala wegua. Nga ngamati panai. Esale somedua. Nga father alinga na yakiriza. Nanti omuntu wage. Nanti ye. Nanti munae kati kusibulwa kwa balu wade. Chitegezo mulu wade asibulwa. Kati elache echiri wo. Elache echiri wo. Amugana Febosco. Kati afune sala zibaita kusibulwa kwa balu wade.
kusibulwa kuva mu state house kuba yesi statuza ganti mulwadde nekati etujiita kusibulwa kuva mu state house kati ze sala zafuna era amanyi anatira budde bonna nga bwatira kuyita abo bannaddiini abayita bage munsabire sala munange Kyagulanyi bwabanga nvudde mu ntebe nga bwagenda okumpangula bwemba ngenze ebweru aleme kunkwata aleme kunvunana actually kati ze sala zigenda okudamu kubera mu state house kumusabira banaye munsabire munsabire munete bavunane emisango jonna munsabire kati byebiri ze sale zigenda kutandika okubiranga zibera mu state house ze sale zigenda okuda ko si munsabira nti awo aberewo a kumusabira sala kumusabira sala nti munaye budde bonna akintu akifuruma Kyagulanyi Robert Sentamu taking over mera yone bengi tambula bulungi nnyo norwecho embera bwete bweri abali ku the update online page nga Mr. Update nze mbatusako nga nze mbatusako embera yonna egena maso nga tubatusako live updates from Masaka live updates from Masaka nga Robert Kyagulanyi Sentamu the next president of the Republic of Uganda nga tubulayo just 10 days abenga alaira 10 days abenga alaira nolwecho embera bwete bweri abali ku the update online page Robert Kyagulanyi Sentamu ekintu kyawedde dda wala bantu alwana ngambe Mr. Update Bosco watugamba tumugobe in ekigumba style eni ekigumba style waliwo lanchali ekadugala Mr. Update bajja bajja ne baleetawo embera nti buli ayogera oluganda bamuwa kigumba buli ayogera oluganda bamuwa kigumba buli ayogera oluganda nga bamuwa kigumba Mr. Update ekigumba zena na kigobe kadugala kubanga abasajja be kadugala bali bateka wente kateka nga boyogera oluganda bakuwe kigumba bodda muno oluogera atere kigumba ne bakikungira kuganga banyizo gamba kyatambude nchigenda kugundi ne kidda era ne kidde wasegirinya ne kigenda kugundi ne kidda nenga buli mulundi go chikwata soko ite gundi oyo dafi asa muyite wa magundi dafi dafin toka yali yo lya kurenda dafini then kigumba Mr. Update nze nagoba ekigumba ekadugala so ne boss ko tugenda mugoba ini ekigumba style ekadugala ekigumba na kigoba ntia munange oluvanyuma lokubiranga nafuna emigoji ekigumba emingi Mr. Update nga bankube emigo buli gyekigumba bankube emigo gyekigumba ne ngamba lunako olumuntu ekigumba nja kigoba kusomero ne kuma mu ne sula mu julume koro bachi mpanti njogedde oluganda ne namala kubaza nga waliwo ba newcomers abaze ku olwo bwebampa ekigumba Mr. Update nga nkwata akakumbi nga nyambuka ne kigumba nga nkiziika mu ttaka bwenziika ekigumba mu ttaka kakati kuolu nga bagamba ekigumba kino tye kyatambude kitaba kuba paledi bakubanga paledi nga paledi yekigumba the kigumba paledi nga batuyita abantu ganti katwagala kumanya ekigumba kyatambude kitanga baga twachiwadde gundi ne kidda kugundi twachiwadde gundi ne kidda kugundi katolwajira nga omwana agamba nachiwadde gundi Peter nachi wakasoma kasoma nachi wasegirinya aha then segirinya wachiwaddani then nafuna yo mugu enchi wawo kati mukuchimuwa ate naddamu ne kyetola naddamu nakola ki nachimpa ekigumba kakati Mr. Update we bachimpa phase endale yo kubiri ne nchiteka muttaka ne nchizika ekigumba Mr. Update ne nchiziika muttaka kati bakuba paledi ne ngamba ekigumba omwana gwe nakiwadde mupya ekigumba gwe nakiwadde mupya bayankoro ba newcomers abali baze bali bana ne ngamba ekigumba gwe nakiwadde mupya kati nga bangamba abapya bebo abazo lwaliro baveyo nga babaza wali ku paledi kyenakola kyali ki nga ngamba nti kwaba abapya abana abazze kwenkuli gwe nakiwadde nga bambuuza ono nga nange ngamba obono sina gwe nasongako nti ali guwakiwadde nti obono obooli ekigumba Mr. Update tekyadda ku ssomero kuba bakinoonya kyabula
kati ndabye ko wano madamu cafe ange Mr. Update ye twali tunonye chigumba chafe wachiteka wakumbe wachizika kumbe Mr. Update mbabuli lakati kati madamu cafe ago basigirinya tumunonye kuba banonye chigumba chabula chigumba tachadda kusomero nolwecho ne boss ko tugenda mugo ba in e chigumba style chigumba style je tugenda okugoba mu boss ko mbabuli la mazima hii ini echigumba style bwete batugenda okumugoba agende ninga bwete bwe nachigobe kadugana na badaba style kupandanga ni musajja mukuju kuju Mr. Update stand sekati obo kitegende netali gwe bakuba migo kubanna gambo obono woli obono gwe babuza kubana abapia nga bababuza ani yagenze ne chigumba nolwecho ne boss ko batugenda mukola tugenda mtu wala chirinya mutika kitegeza Mr. Update ngenda ko save chigumba style bosco tumutwale nga kaguddeyo bera bwetu meri abali ku the update online page mwe bali nyumwe bali dala mwe bali kutubereramu ngenda kudda Mr. Update.